Nti kaja cha obuchiko buno bwa LC atambula kyagenda maaso emyezi mukaaga ejiddako. Minister Government ezebitundu Rafael Majeza ategeezezza nga gavumenti bwezzeemu okwongezaayo ekisanja kya bannannyini ntebe z'obukiiko bw'ebyalo emyezi emirala mukaaga. Olwaleero mbategeeza nti ekisanja ekyo tukyongeddeyo ennaku 18 tandika n'olunaku lwa mukaaga nga January LC1 LC2 mwena gye muli mbategeeza nti mugende mu maaso n'omulimu omulungi gwe muliko teeka libakkiriza yena mu maaso okuweereza obuweereza ku LCs gye mulimu. Kinajjukira nti ekisanja kya bannannyini ntebe b'obukiiko bw'ebyalo kizze kyongezebwayo okuva lwe kyaggwako mu mwezi ogw'omusanvu omwaka oguwedde. Kino kikoze kusinziira ku etteeka eryakyusibwa Parliament omwako gwede ngalimpa obuyinza nga minister wa government z'ebitundu okwongeza ekisanja singa kiba kyetaagisiza. Minister Majeza ategeeza nti ekibaleetedde okwongezaayo kulonda kuno ebbula ly'ensimbi ministry era nga beetaaga obuwumbi obusoba mu 5-9 okutegeka akalulu kano. Sooka ensimbi tetulina ez'okulondesa obukiiko. Electoral Commission yeetaaga ₱5.9 billion ogatako okulondesa obukiiko bw'abakyala women councils wamu na buno bwa LC. Twogerera electoral commission tenafuna sente ezo kiba kizibu kiba kikalubu kiba tekisoboka okuteekako okulonda nga tolina bikozesa. Minister Majeza ayongeddeko nti obukiiko obuliko obukyayi n'ebyokumaliriza naddala okutambuza enkola za gavumenti ez'enjawulo zikulaakulanya bannayuganda wamu n'enkola yaffe ya parish modu yetutandise n'emyoga obukiiko obwo twabutendeka tumaze kubusomesa ate butuyambye nnyo okutambuza enkola eyo otukkiriza ebyetaagisa mu parish modu mu ₱10 million ze tumaze kuwa buli muluka kakati bwoba omaze kutendeka omukozi yakatandika omulimu ate tuluubirira kumpi kuwa ne sente ₱10 million endala ez'omwaka guno ezabuli muluka tekiba kirungi ate kukyusaamu mu kiseera kino. Minister Majeza wabula ategeeza nga amateeka bwe gamukugira okwongezaayo ekisanja ky'abakulembeze bano okusukka emyezi mukaaga y'ensonga lwaki tasobodde kusuubiza bannansi okutegeka akalulu kano wamu n'okulonda ebifo ebirala mu mwaka 2026. I don't have that mandate under the law to say okulonda tekujja kubaawo paka 2026. Eteeka akaganya kerimpa zina kuchukumu chinana atego zina gwayo obuyinza nkyabulina naye kubiteeka 2026 ekyo si kyange ekyo kibiri waguru nnyo. Abula kati bannansi ekiseera kino bali mu kusoberwa ng'abamu ku bassente b'ebyalo obulamu babusuula mu ddaakaba nga n'abamu emitwe gyabwe gyayonooneka dda. Wandeme Peter yabaddeyo ku Radio TV Amasukkulumu.